abantu baffe tutuuse ndine Nalongo wuuno akomyewo gy'asomera gy'ayigira wano wa mukyala Prosi amusomesa enviiri no bayitayo Namataba abantu ababeere boyogerere Namataba manyiyo bulungi nnyo side zeno ng'ebukasa so tukomyewo Nalongo katuzuntu tugenda settling osome osoma kyenyini osoma enviiri kinengo linga tali musanyu wale twagala komawo twagala kuva wali Salongo yogera nnyo so settling osome abantu bakugambye osome oyige enviiri mulimu gwa mutwe kasita oguyiga oba oguyiza okitegeera nira bulinga atali musanyu wale twagala kuva wali Salongo wale twagala kusigalayo bana kusiba kaviiri kano kakyuka muko esolo tulagamba msibe kaviiri ayina kaswahili kale mpaka haga akansiibula tulabe tulaba Salongo mwakahaga kamsiibula kale soma oyige tujja komanga tuchekingeko kimanyi even very soon tuyinza okukima tudde tushootinga ku skit se tujja kuba tugenda ne Madam Prosi wali free tujje tugende shootinga mu video fanga badde buli then to uploading nga onagenda okumaliza eno okusoma ngozemu okongera okufuuka wabikwabe ku TikTok nga tofuna n'emirimu eminene yebayita abantu abali abalina business ngoyagala okulanga Nalongo ono TikTok emutegeera bulungi nnyo bw'omukozesa okulanga ebyaddala obairo n'emikisa mingi okufuna views gano mbabulira mazima so bali ngene kitu yagala okulanga kyonna nkonaako Nalongo beko ky'omunyigayo akolera akalango nange nja kubaamu muka Nalongo asikujjeko sente bonasasula Nalongo then business zaffe zitambule abantu bafa bagala okujoininga WhatsApp group yaffe sindikira message ngongamba Sonko I want to join a group oba wandike ekigambo group oba Sonko send me link ku namba y'essimu Airtel eri 0706 79 47 enamba ya MTN kanjisoma basome na mu luzungu MTN namba eri 0782 95 21 55 yajo ni WhatsApp group yaffe mubamu vibe mbamu okunyumirwa okuyambagana okuwa ku magezi anabagala okukola koko TikTok nange ko account ya feri ya boda no nebira bina bikwatagana konge ebijjangu feel free jangu ize namba zona bili ziri ku WhatsApp nja ku link joininge group yaffe nze Sonko Muhammad ndine Nalongo wuno kale obere bulungi